Awe njini kumukutu ogwa waka nsubira okubanti wubukalide oronage nsubira okubanti nsosotula ato okubanti nkutusako munsi ya wako nsubira okubanti weke nenye mbeira nga wifanana okuva ku bitundu bya dunia munywanyi wange ebyenjawulo njatumala okugenda ku munda mu ggwanga erya Ukraine okutunuulira obulumbaganya omusajja ow'eggwanga erya Russia bwatanudde okubanga bwati akola eggaali gyatuuse okubanga ayisa matwale g'omusajja amanyiddwa nga Zelensky gye njagadde tubeere nga lwakiri twekenneenya mukwano gwange mu kiseera kino kyennyini bw'obanga gy'oli eyo nga naawe okyatambudde nange mukwano weebale nnyo weebalire ddala kale nno leka twolekere okwongera okutunuulira ekibuga ekirumbiddwa abantu bafudde n'abalumiziddwa nga nabo kw'otadde oluvannyuma lw'omusajja ow'eggwanga erya Russian Federation okutuuka okubanga mukwano gwange akola biribiri kale nno kkiriza tumale okubanga mukwano gwange tutanula ku bigere twolekere okulaba akazannyo kati nga bwe kafaanana ak'ennumba naye ng'ogamba otya yonna gy'oli ye mukwano gwange abali mu bitundu eby'omukawempe mwenna mikwano gyange mbalamusizza nnyo mwebale okukkiriza okubanga mutambula ne nannyini waka waliwo mikwano gyange abali mu matwale g'entebe bw'ojja okusanga ku mazzi eri mu bitundu bya Kalangala mwenna mbalamusizza abali kuna munsi yatu Uganda namu abali ko mawanga agebu na iramwe na please mbalamusizza nnyo eramba taddemu ekitiibwa mwebalire ddala okukkiriza okubanga mutambula nange kale nno budde bwa waka lika tutambule Nathani Lugobe abatumidde jali matwale gebwa ayiseyo ajasinzira okubanga agobirira ensonga nga bwe zifaanana mu kiseera mukwano gwange nga kino ekya waka leka tolekera okutunuulira omusajja mu Russia bwasazeewo okubanga akwata endege n'akwata emizinga kompola byonna bikutte n'agamba ne buddoonika obawerekereko okusobola okuba nti buggusa missioni okulumba ekitundu ekimanyiddwa nga ekya Krivivuri ekyo kankutegeeze mu butongole nti abasajja bakikubye ekitundu Krivivuri nkugambye bakigunze bubi nnyo ebizimbe bikubiddwa abantu tugenze okujja ku mpewo nga batugamba basatu bafu newankubadde ng'omuwendo guno guteeberezebwa okuba nti essaawa yonna aguyinza okuba nti gweyongerako ogwabo abagenda okubanga balugu gulamu anti tubala abantu 38 abamaze okubanga bakasiddwa ku ddakiika eno be balumiziddwa mu bulumbaganyi buno obubadde obw'omutawaana omusajja omulasa bwasazeewo n'agamba nti bano aba Ukraine leka mbawe ekirabo mukwano gwange ekyamasekati ga sabbiiti Krivivuri ekitundu kino ky'olina okukijjukirako eyo gye bazaala musajja mukulu amanyiddwa nga Volodymyr Zelensky kye kitundu mukwano gwange gyasibuka kale nno ekyo omusajja omurashe emirundi mingi atera nnyo okubanga bwati akizunde ukiriza nga waliwo targets ez'enjawulo z'abayagala okubanga bwati abwatula baali baakoma okubba ekibuga ekyo gwali mwezi gwa kubiri era ne batunnyonnyola nti oluvannyuma olw'okulaba nti amagye ga Russia gaali gongedde okuba nti gati mpolatimpola ebyokulwanyisa bya Zelensky bingi ne batuuka okubanga babisaanyizaawo mu matwale ag'enjawulo abasajja kye baakola ab'eggwanga lya Ukraine baatandika okulaba ng'ebyokulwanyisa kati babikukulira mu bifo eby'enjawulo ebibadde tebikolebwamu nnyo nnumba Russia bw'emala okubwatula Krivivuri mu mwezi ogwo ogwokubiri amawulire gaayanguwa okutegeereka nti baakuba entwala y'ebyokulwanyisa ebyali bikukuliddwa mu kitundu ekyo okulaba nti amagye ga Ukraine gabyeyambisa mu kutondawo ekiremya eri abasajja bano abalasa n'olunaku olwaleero batubulidde nti mu bano 38 abalumiziddwa kuliko abaana abato babadde abaana 10 mu abo abalumiziddwa ebizimbe ebikubiddwa zibadde apartment buildings ezikubiddwa era nga kuliko ey'emyaliiro omwenda n'ey'emyaliiro ey'etaano by'ebizimbe ebikubiddwa ne tulaba abantu basatu nkugambye bafu 38 bisagu by'amaanyi bye bakyagenda mu maaso n'okubanga bwe batyo mukwano gwange banyiganyiga akaseera kabadde kazibu era abazimya moto balwanaganye n'omuliro ogubumbuze naddala ku kalina zino ezikubiddwa so nga ne bano abazi ambulance babadde bize nnyo nga bw'okiwulira ku lw'okwagala okugezaako okulaba bwe batyonno nga bataasa obulamu bw'abantu abadde bafunye okulumizibwa n'obukosefu mu nnumba zino omusajja omu Russia azaatuuse okubanga abayisizzaamuko olunaku lwaleero akati nno Sarhii Lisaka ono ye gavana ow'ekitundu kye bayita Dniprovski ekirimu ekitundu kino ekya Krivivuri Sarhii Lisaka agambye nti ekyamazima kaseera kakyali kazibu ddala
Bazaala we wao betutasiza tubatasiza neba cha yuno kutio kwa manye ndio muwendo kwa balumizi dogwa ndiye yongira kubanga ebifo ebimu wansimu bibuloka babadde tebannaba kubanga babituukako era n'omuwendo gw'abafudde bakibeeka nze nga balowooza guyinza okweyongera kubanga bw'otunula ne bano abalumiziddwa mulimu abatuuse mu mbeera efaanana okubanga yakaweereege nnyo kale nga obulamu bwabwe okudda mu nteeko Mukama Katonda anazabibye ebizimbe ebiri bikubiddwa Lisaka bw'ati atugamba nti bw'otunuulira ekiriwo olunaku olwaleero bw'ova ku bino ebizimbe ebiri ebikubiddwa waliwo n'ebirala ebisigadde yegeyege nga w'omanyi mukwano gwange amaanyi ga bom nga bw'omanyi amaanyi ago aga explosion ebeerawo eyinza n'okubanga bomu tegudde ku kizimbe kyo naye olwa explosion eyo n'ebeera ng'etuuka kireetamu ennyafa waliwo vidiyo zitandise okubanga zitambuzibwa ezooleka omuliro ogw'amaanyi ogumumbujja oluvannyuma n'ekikka ekituuse okubanga kikwata obwengula bwonna kino nga kirengereddwa n'abantu abali mu kilomitas 17 basobodde okukirengera ne bagamba ha Mukama Katonda wa buyinza kale nno embeera bwetyo bwefaanana olunaku olwaleero mukwano gwange mu ggwanga erya Ukraine Minisita w'ensonga z'omunda mu Ukraine bamuyita Ihor Klimenko avuddeyo n'atuuka okubanga bw'ati atukakasizza nga abadduukirize we bakoze omulimu ogw'amaanyi wabula n'ayongera okwennyamira olw'ekyo kyayisa obutujjo obwongedde okubanga bwolesebwa abasajja b'eggwanga erya Russian Federation wabula mu kaseera kano ye Pulezidenti Volodymyr Zelensky nkugambye baamuzaalira era ne bamukuliza mu kitundu kino ekya Krivivuri ayangu yogenda ku telegramu gyatuuse okubanga ateeka obubaka n'agamba kyonna kye kiri tugenda kukola ekisoboka kyonna wansi w'enjuba okulaba nga tutaasa abantu baffe era obuyambi obwo bujja kukolebwa naye n'ennumba ku basajja abo abatuyiikiriza ab'eggwanga lya Russia nawo zijja kweyongera as long as they are needed ebanga lye tunabalanga twetaaga okukola obulumbaganyi ku basajja abarasha obulumbaganyi obutujja sigala nga tubukola nga tewali yenna agenda okubanga bwatyo nno atwekiikamu era njagala nkutegeeza omusajja mukulu agambye we will inflict losses on the Russian state in response quite rightly they in the Kremlin must learn that terror does not go unpunished for them ye musajja mukulu Volodymyr Zelensky bwatyo bavudde ssebo kubanga akube enkanda wansi n'alayira agambye wallahi kamba kakase tugenda kutuusa nate obwoolyawo okugamba tugenda kutuusa obuvune obw'amaanyi eri eggwanga lya Russia bateekeddwa okubanga basasuulira kino tebayinza kutulumba ne batuttira abantu baffe ne balumba ekitundu gye nzaalibwa n'ogamba mbu tujja kubaleka okubanga bayinaayine bwe batyo tetusobola kale obubaka babiri nga baagala batya okubaleka bayinaayine bagende unpunished haram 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 Zelensky agambye ekyo tekiribeera eky'okubakkiriza okugenda ebatyo nga tebavunaaniddwa okugenda ebatyo nga ssebo tebabonerezeddwa ekyo omugagga agambye si kiraba kyonna mu future wekinaatuukira kale n'embeera bw'etyo bw'efaanana nkubuulidde nti Krivivuri ng'ekibuga kizzenga kirumbibwa abasajja ab'eggwanga erya Russia ne batuuka okubanga bwe batyo nno mukwano gwange bakiyisaamu eggaali kale nno olunaku olwaleero embeera bw'etyo bw'ekyeyongedde okubanga etambula okuvaako mu ddwaniro jukira nti okyalina olutimbe olwa Kals TV.